Nabagereka Suvia Najinda asabye government ekole ekisoboka okulaba nga abakyala bafuna obujjanjabi n'empeereza mu byobulamu ku bbeeyi eya wansi kiyambeko mu nkulaakulana y'eggwanga. Bwabadde ng'aggulawo ttabamiruka w'abakyala aba Buganda mu lubiri e Mmengo, Nabagereka agambye nti okuyamba abakyala okubeera mu mbeera ennungi nayo nkulaakulana ya ggwanga n'abasaba nabo okulwana okulya obulungi n'okulabirira abaana. Abakyala tusaanidde okufaayo ennyo ku bulamu bwaffe, kusookera ddala nga tulya bulungi ate nga tulya emmere esaanidde era nga tukola nejjuyiro kye tuyita exercise, ate era temwerabira kwekebeza ndwadde kubanga kisinga okulinda omubiri ne gunafuwa ate n'olyoka ogenda mu basawo. Ku nsonga eyo nate kwengatta obwetaavu okuza abaana mu mpisa ennungi. Eyo y'emu ku nsonga lwaki twatandika, lwaki Nabagereka Development Foundation twatandika ekisaakaate kya Nabagereka kati emyaka giweze 17. Era mu 2013 olugendo twalwesigamya ku kusibusa obuntu bulamu. Nabagereka mu ngeri y'emu akubiriza abazadde okuzzaamu amaanyi abaana abaafuna embuto mu biseera eby'omuggalo gwa lumiima mawuggwe baddeyo basome, wabula n'asaba abakyala balwanyise obwavu nga beenyigira mu bibiina by'obwegassi, ate era n'asaba gavumenti ewagire abakyala abali mu bwegassi. Ssaabaminisita wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri yeebazizza Nabagereka olw'okufaayo ennyo ku bakyala, ne yeebaza Obwakabaka bwa Buganda olw'okutakabanira ekirime eky'emmwanyi ekigenda okuyamba Bannayuganda okukulaakulana. Njagala okusiima maama Nabagereka mu maaso g'abakyala bannaffe bonna bano abali wano. Emirimu gy'okoledde wano mingi nnyo. Nze mbadde nga munaye ndi eyo mbalibbali naye nga nkulaba era nga nkugoberera, era njagala okusiima olw'okuzzaamu abakyala amaanyi mu ggwanga wano. Nze kindeese wano nange kubeerako kumpi naawe. Ate n'ekirala omukwano abakyala ge mubeera mu mpeereza nga nze n'emirimu ngitwalaganya n'engamba kazje. Abakyala ba Buganda ne Uganda eyawamu baweereddwa amagezi bakolagane bulungi n'abaami baabwe bateekereteekere amaka nga bazaala abaana be basobola okulabirira kiyambeko mu kukendeeza endwadde. Bw'abadde ng'asomesa abakyala ku bye baviirako endwadde enkambwe omuli kkookolo mu ttabamiruka ono, Dr. Kanzira Diana Atwino omuteesiteesi omukulu wa minisitule y'ebyobulamu mu gavumenti ya Uganda agambye nti abakyala balina okubeera mu nkola ey'okuzaala nga bayiteekeddeteekedde embeera eyo, naaga nti obuzibu buva ku bakyala abamu obutettanira misomo egikwata ku by'okuteekerateekereza dde. Simon Senkayi bw'abadde ng'asomesa ku kwezuula eri abakyala abasabye balwanirira obwenkanya mu kifo ky'okulwanirira omwenkanonkano gw'agambye nti gwe gusinze okuvaako obuzibu. Musaza Kyaddondo Ssaabasumba w'essaza ly'Ekereziya Katolika ekkulu ery'e Kampala kitaffe Paulo Ssemwogerere ayambalidde abakatuliki abeenyigidde mu bubbi obwenzi n'okubulankanya eby'abalala ssaako obulimba by'agambye nti bya bulabe nnyo eri eggwanga. Bw'abadde ng'ayogerera ku mukolo ogw'okujjukira bwe giweza emyaka 13, Bukyanga Perema Peera n'Amansi batandika okumunyisa eddiini mu Afirika wali ku Mapeera Nabunya Pilgrim Center e Lubaga, Ssaabasumba yennyamidde olw'obukkiriza obukendedde mu bakatuliki nga n'amateeka 10 kaakano bangi baagavaako. Gino ebigambo byetulimu ebyennaku zino okutufera mukatoliki munno yakufera sezigaaga nti munnange mukatoliki munnange nga namwesiga nnyo nga mmanyi tuli ffenna nantambu nemulaga ettaka lyonna lyonna n'alitegeera yalimalayo kubamu peregundi eyamubatiza taffe tufera naffe tuseera Mapeera bwe yakola tubeere mu luwenda bwe langirira mu bigambo neerangirira ne mu bikolwa ensi etegeere nti oli mukristu. Saba Kristu Ivan Kalanza ategezeza Ssaabasumba Paulo Ssemwogerere ti abakristu bangi basaanidde okwekuba mu ttooki bave mu bubbi bw'ensimbi ez'abawi b'emisolo nga kino kikotoggedde nnyo enkulaakulana.
Musaza Buddu abatuuze mu kibuga Kaliisizo mu district y'Ekyotera bavudde mu mbeera ne bakkakkana kwateeberezebwa okuba Omubbi w'enkoko ne bamukuba okukkakkana nga bamusse. Omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi y'alina ebikirawo. Omugenzi yaliho na Alex myaka 32 nga nzaala y'Ekicwamba eri mu district y'Ekasese nga batuuze bamukkakkanye okuba emigga egimuviiddeko okufa nga bamulanga okubba enkoko. Alihona Alexson abadde mu kkomera lye Kaliisizo okumala emyaka ena gy'abadde ali ku kibonerezo ekyamusalwa kkooti ku misango egitali gimu ng'era olwavuddeyo ate nakkira enkoko y'omu ku batuuze mu kitundu ekya Kaliisizo South nabo ne bamukuba. Okusinziira ku Dr. Emma Sekyeru nga yakebeddwa omulambo guno agambye tono yakubiddwa emiggo mingi egyamuviiriddeko okufa ng'era abantu baalihona Alex okuva Kasese omulambo guno bagunonye okugutwala okuguziika. Osi tumukunde Emmanuel agambye nti balinawoko abantu bakutte kwabatebeza okubanga bwe babadde mu kikwa kino ekyokutwala amateeka mu ngalo. Era osi onaavumira nnyo ebikolwa by'okutwala amateeka mu ngalo tikubanga enkoko obukoko yabaire teyinza kujja bantu mu mbeera batuuke okutta omuntu omulamba. Ku lwa CBS FM leediyo y'obujjajja nze Sozi Ssekimpi Lwazi Kyotera. Musaza buwe kulaba sawo ba government ye mubende basobeddwa olw'obutaba na bizimbe mwe bakolera emirimu. Omusasi wa fesebufu baana ba kintu yalina ebikirawo. Abasawo ku ddwaliro lya government erya Mubende Regional Referral Hospital beekokkodde embeera embi ennyo gye bakoleramu mu kiseera kino ey'akanyigo olw'okubula ebizimbe bwe bayinza okujjanjabira abantu. So nga eddwaliro lino lijjanjaba abalwadde okuva mu disitulikiti ezisukka mu mukaaga. Bano bakulembeddwamu Jeni Akunyu bategeezezza nti obuzimbe bakoleramu bunyinkuuli ekibalemesa okutuusa obuweereza bwe bateekeddwa okutuusa ku bantu nga n'olumu bawalirizibwa. Abalwadde abamu okubasindika awaka badde nga buzza okunona eddagala yadde ng'ebiseera ebisinga abamu babeera beetaagisa ebitanda. Bannyonnyodde nti embeera eno ey'akanyigo gye balimu ebaviirako abamu ku balwadde okubassa wansi ne beebaka ku siminti n'abaala n'obasanga ng'abajjanjabi babagobedde ku lubalaza ne basula ng'okwo nti kubanga obuzimbe buno obususa obutini. Kwe kuwanjagira gavumenti erowooze ku nsonga y'okubazimbira ebizimbe wamu n'okulongoosa embeera mwe bakolera. Akunywa agasseeko nti n'abasawo abali ku ddaala lya Nansi batono nnyo ddala ku ddwaliro erya gavumenti erya Mubende Regional Referral Hospital ekiviirako abamu okulemesebwa okuwandiika ebikwata ku balwadde ate olwo ne banenyezebwa nga bakama baabwe. Entakera kinajjukira nti eddwaliro lino erya gavumenti erya Mubende Regional Referral Hospital lijjanjaba abalwadde okuva mu disitulikiti okuli ey'e Mubende, Mityana, Kassanda, Gomba, Sembabule kwogatta n'abamu ku balwadde abava mu disitulikiti ey'Ekyegeegwa, Kyenjojo, Kakumiro, Kibaale era nga bano bonna baggukira wano mu ddwaliro ery'e Mubende kye bagambye nti omuwendo gwe balina munene nnyo ekisusse. Okay, the challenges we meet is we are very few on the ground.